Alright, omulungi andaba ku UG omukutu ogusinga okuwa amawulire agasinga okwokya mu ggwanga Uganda naddala eriserebu. Nyongera okulamusako gwe yonna buli omu gy'osinzira okuba ng'olaba channel eno oba ng'olaba omukutu guno. Aya ne nyongera okugamba nti likinga osubscribinge ate era okomentinge osobole okuba ng'ofuna amawulire agafa ku serebu oba agaba gaakagwawo eri serebu. Olwaleero nkuleetedde ekibadde emunyonyo kavo kabayita Chobana nga mwana muwala Shebah alina audition z'abadansers. Olwo nno nga ali mu kunoonya abadansa ab'enjawulo abagenda okuba nga bapafominga ku show ye, abagenda okuba nga bapafominga mu vidiyo ze, abagenda okuba nga bapafominga buli w'anaaba alaze oba banaaba atambula nabo. Abaana bangi waleero naddala abaana ab'obuwala abaana ab'obulenzi groups ez'enjawulo zeeyiye ku Chobana emmunyonyo okusobola okugenda okulaba nga zeetaba mu zino auditions, okulaba nga nabo babeerako abo ababeera ku kivulu kya mwana muwala Shebah. Nno ng'ennaku z'omwezi mwenda Shebah alinayo ekivulu atakimanyi. Shebah ono gwe twogerako nno also kati flow ngeyo toyinza kugenda okifulipingirako, anything can go wrong. Yeah, then also why is he breaking and telling you about these things? Era naffe tetwakoze because auditions si buli omu wano eno kyagenda kuzina ku stage yako, to be honest. Naye ate tekigamba kubanga leero olina ekintu kyoyize mu auditions zino ate kikutwala wa mu maaso. So that's why we are pausing netweducatingamu okubanga tetwagala nnyo bintu bitalimu ate era lessons. You're young men and women who are just starting entertainment. Some of you have started for forever, but some of us have made the mistakes. So the two so don't get bored. We're too breaking and it's working on mukuyiga. So enjoy. As a dancer, you always have to be ready to take on the challenge for the person giving it to you. Yeah, I love that. Love that. Please leave your number. Like I said, please, every dancer here, don't leave your leave with your number. Thank you. Roughly. Background yange abantu abamanyi bwe baba bamanyi obulungi background yange enva mu kuzina. Nasooka muzinyi professionally mu karaoke, never mu karaoke ngena mu obsessions era nayo yali dancing and singing group. So performing and dancing techirivaawo, it's part of me. I love performers. I have a thing for performers. Era ne shows esinga exciting kunsi zaba performers because that's who I am. That's my vibe. So lwemba ngenda okukola show kino nkikola. And I love introducing new talent. I love introducing new dancers. Abatafuna opportunity on such big stages. So why I do auditions, neme kubeera nga nkozesa abantu bebamu kubanga tomanya abinza okubeerayo abantu nga tebali talented naye nga just tamanyi eki talina opportunity. Yeah, so that's why I do it. Ansanyusa ekyo kirala naye tulina kye tunoonyesa business. Of course tulina kye tuliko eno show ndalamu erina okubeera something different. So nyina kyenjagala change mu kufumba ekintu kyange, so njagala kiveeyo mu ngeri gye njagala kiveeyo. I'm working with Ronnie Mulindo on choreographers and abantu bagenda okunyambako with producing the show. I'm working with Steve, of course it's Ketty. I'm working with Ketty, yeah. And I'm working with Kathy, the choreographer. So basically tuli mu kifokasingako nnyo as not just sing. I don't want just to come to the show nyimbe. And I'm a performer, njagala basanyusa, njagala bakolera kintu kyemutalabangako this time. Era si esho gye ngenda obagamba nti ngenda kola kino ngenda gwe jangu Serena. Yeah. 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 What do you mean? Omanye ekigambo kino kyembadde ntera bagamba the future is female. The future is female. Ate era abakyala baba don't talk forever lwakuba nti back in the day emyaka ne kati bikyaliwo tetuweebwa opportunities ezimu nga baami lwakuba kati ffe tetukyakkiriza tetukyalinda mbu bazituwe tulumba. When I want something, I know how to get it, I know where to get it, I go get it.
bya mukyala nga winning nga sibimanyi so mbuze ebyange so nze kyemmanyi I like winning ate nze njagala nnyo abantu abali alaali ate nkimanyi Uganda mwagala nnyo abantu abeebikkirira so we mulaba abantu abali sometimes tebaba fake naye era okubeera alaali si kwa buli omu abakazi nga bakambwe nga they don't wait for your approval so manye ekisinga obatawanya ku wini titagenda kubeera mu boxi yammwe gye mwagala omuteekamu ate nange kyekisinga obatawanya ku nze mwagala nnyo tufuga ate ffe tugaanye nze ne wini just tugaanye lwaki tuvudde gye tuvudde tukoze bye tukola naffe twagala nnyumirwa bulamu bwaffe nga twagala kubanga tuli bantu bakulu so about indiscipline I don't know but about dress code yeah kata ntusegera kibuuzo ki buzibu kyo bonga ba dancers essaawa eno kikye baliko of course being a dancer si kintu kyangu ngero kati waliwo emirimu nga jjo bagizalawirawo toli muzinyi tolina kyotegeera mu society nedda we byali so tuvuddeyo ffe abantu nga ffe nedda bagamba nga gwogenda kuyimbirani kubanga ki bw'oyimba ozinirako so n'olabika nga toli muyimbi enaafu kubanga opafominga but I love the fact that essaawa eno n'abantu abayimbira bateeka abazinyi ku stage nabo bakitegeera nti abantu baagala okulaba ku performance ne mu videos mujjudde mu bazinyi so I believe dancers, I respect dancers kubanga batwongerako nnyo nze nali muzinyi era nga nange ngenda ku Pam Awards nenzinira abayimbi so nga tulina kye tubongerako omuyimbi kyaba tasobodde kuleeta omuzinyi akola kyakigattawo it's entertainment so me I respect them but nkimanyi si kyangu so baba balina okulemerako then okuyiga ebirala kyovola Aroni abadde ababuulirira ku bimu bakyuseemu becoming a better Serena Shebah wagitadde yes deservingawo neba Shebah Olix bajaawo bajaawo kyekisooka ekyokubiri akabeeyi kawo bakasobola waliwo awagira Shebah naye ngali kuki ngali Kaleere anti era awagira Shebah ngali Kaleere andaba emirundi emeka mu mwaka atagenda kusasula mwezi buli nnaku 3 omulundi guli ogwo gumu emitwalo giri 15 ali bazzi 10 agula mangu etiketi ye abasoko gulawe wiiki esooka 2 ya 10 kati ddala oyinza okuŋŋamba nti oyinza okulemererwa just ogula tiketi y'omuyimbi gw'oyagala ebyaddala okujjako nga tomwagala naye tiketi y'emitwalo 10 ku muyimbi gw'oyagala omulundi gumu mu mwaka siraba nti kintu ekikaluubiriza then tebo ya miliyoni 3 okitegeera so tetustraininze nnyo sikiraba ng'ekintu kyenstraininze away from the crowd naye kino kyoli olunaku olwaleero sosijiko nakalungi tyatuuse Amen. I'm a blessed person. That's what I can sense. Ndi blessed. Ndeka mukama n'aluka ekintu kye. Ate ndi mugumiikiriza. Ate nkola nnyo. So, nkola ne ngumiikiriza ne nsaba. Byonna ne bigenda nga mpola bigenda mu position. Ekirala ndi mukazi ssebo sisobola kukkiriza butafuna kye njagala. Nemerako. Nze nemera ndi hustler. I have a lot I want to do. Nze nganze si just mu nsi. Nene mu family yange. So, nemerako kubanga nkimanyi nti nyine ebintu bingi byensobola okukyusa mu nsi if only I can work hard and put my mind to it and inspire others like me. Kati kansu ku Serena sigenda kwogera nnyo kyakusuubira ku Serena. You'll see what's going to happen to Serena about my teeth and my boobs and I have banange tukkirize waliwo abantu nga balina amatutu gaabwe malungi so I'm one of them. I have very very beautiful boobs and I'm 32 years ngenda turning 33 mu November so I know what I'm doing so just gwe tokikola oba tokyagala then nze akikola respect me for why I'm doing what I'm doing. Wanji? Bakirabika kati omwami gwe tomumanyi nnyo kiri awo naye nze buli kivulu kyange kyetegekera. I love my work. I'm obsessed with my work. Lwakuba nti kino nyina nkyenjagala ekyenjawulo okusinga
ku ndala zonna ze mbadde nkola. So era ebintu byange ebisinga bigenda bikola differently. So kubanga bw'oba oyagala ekintu ky'enjawulo tosobola kukola ky'obadde okola emyaka gyonna okufuna ekyenjawulo. Okolayo ekyenjawulo okufuna ekyenjawulo. So I'm doing something different to get something different. Oyita mu comments waliwo ati wakakanisa otambula oba bamuyita Netflix something is not kyeki ekyo comments mweziri Ugiflix eyo nja gibannyonnyolako ngenda kukola press conference ya concert yange eya Shebah Live at Serena ngenda gikola nga 28 lugenda kuba lwakusatu. Ngenda bagamba ebifo na buli kimu kijja kuba ku social media and I'll talk about everything. About Ugiflix, about Westlake Water, about all the projects and businesses, about holic pads. Byonna byenkola byonna ngenda byogerako deeply kolo nakuba press conference. Yeah. Ebiseera ebisiiga kati nga weotegese abaana abanamala okupafominga gashewe tusuubire okubanga onaabasigaza nga badansabo oba jasi bakomako Badancers era nga mbadde mbagamba nti wotasobola kubanga bonna nga ebazze sigenda kusobola bateeka mu show noonyaamu nyina kye nnoonyaamu ennamba gye nnoonya naye tekitegeeza nti ate mu business siyinza kwayaringa mulala mu video ku show endala naye tekitegeeza nti abo beŋŋenda nabo ku show beŋŋenda okusigala nabo no just ngenda kusigaza ennamba za buli omu wendiba neetaaze any of them I call them. Kasita Nwaji yabata. Kasita Nwaji yabata nze kyensinga okwagala mujje nga 9 December man. Mujje nga 9 December mujje mumpagire. Mugenda kulaba ekintu ekyenjawulo kyenyiza obbaga muve case ayagala kuva ku mulamwa naye mujje nga 9 mwebale nnyo okuwagira bayimbi bannange nabalabye engeri gye mwazeemu ku wini mwebale nnyo okuwagira bayimbi ku fiiki ku bayimbi bonna abazze bakuba. Keep on supporting your own. I love that. God bless you man. ekibuzo kye yabuuza lwaki Shebah ennaku zino ali available nnyo ne ku bantu interpersonal relationship it has improved over time nimbye Ani abuddabuza? bonna abali wano Shebah is interpersonal relationship between Shebah and the public yamaanyi luli yali talabika nga balina ekikokolo ky'amaanyi I mean I think kyenyiza okugamba case ebintu mubirabanga mbiraba naate ebyaddala birala. So what I can tell you is essaawa eno kyendi mukola kyenyina okukola essaawa eno kyenakola ebyo ebiseera kyenalina okukola ekyo ekiseera buli kimu kibeerawo mu time entuufu ku budde obutuufu ku ssaawa entuufu. So this is where God wants me to be. Thank you. I love you guys. Mwah.